Ise, katika tutulawe miyoyo gendo ya bitungu. Chiba chirungi. Yes, sir. Omuntu bw'abanga ze joli nga aine kitabo kye, gw'olina ekitabo kye. N'omuwedde akika n'ayogera. N'erwaneko. Kubanga bw'omala okwogera ebigambo byo, ate omuntu n'otamukkiriza kwogera. Kiba kibi. N'omusiraamu alowooza nti obadde ovuula ng'oli bw'abadde agamba. Naye singa enkuŋŋaana za debate zonna zitegekebwa ng'olukuŋŋaana luno. Ziba nnungi. Ziba ziriko ekyokuyiga kinene. Ekituufu. Musajja ayogedde ebigambo bye. Ono naye n'ayogera. Oli n'akobawo naye n'ayogera. Omuntu ayawule ani ali ku kikyamu. Kati n'ono seeko ono omuwabuza azze wano. Yandigenze n'awabulamu ne ku basiraamu eri nammwe mukole nga bali. Naye kati agize abulidde mu ttaka. Ensebo. Songeno nkuru nyo na bakisu bakomola basilamu mu kalicha na enjagala otunyonyole munanka nti nabi mukama Muhammad bamukomola na chi ani ya mukomola ebyo tabirina ekikyaliza kulikirimu ekyo likirimu twali kyakola Muhammad kagulu kati ebintu byonna bye tubale tusomesaako wano yesebo changes zenga seka igiriza. Njize nti byonna byembadde munnyonnyole byasoose byonna bituufu. Bituufu. Wabula chacha ayinamu okutankana kwe kukomola. Okukomola kati ngenda kuyigiriza okukomola mu dakiika zange. Okozesa abiri. Mu dakiika zange ngenda kuyigiriza okukomola. Enjiri zonna zoolese mu Bayibuli zonna ntuufu. Ntuufu. Ezikwatagana okukomola. Ekituufu. Wabula. Zaaliko ekiseera kyazo. Edda abasiraamu essaawa eno basaddaako ebisolo ku Idi Adha. Kituufu. Nga bakwata ebisolo ne basaddaaka mbu Ibrahimu yagenda n'asaddaaka omwana we Isimayiri. Mbu Allah n'amugamba nti endiga yiri gy'oba osaddaaka. Naye essaawa eno tewaliiwo okusaddaaka kwa bisolo kubiteeka ku kyoto. Nga bwe kyali ku mulembe gwa Ibrahimu bwe kyamuweebwa okusaddaaka ebisolo. Kituufu. Abasiraamu nabo bakimanyi nti okusaddaaka kuli okwali okwasooka kwavaawo. Kyovaola bano nabo bagamba nti bagenda kusaddaaka bafundikira ng'ebisolo babitadde mu sefuliya babigabanye. Ate bo bennyini. Naye ng'ate saddaaka ya Katonda teyali yakulya. Toyinzaga nti osaddaakidde Mukama ekisolo ate n'otema ekisambi n'okiwasengaawo. N'otema omukolo n'oguwa kojjaawo. N'osigaza omugongo enkwakwa zonna zonna n'oziwa kitaawo ne mugabana. Ate bawa baŋŋanda. Kakati essaddaaka eyo okusaddaaka okwo kwavaawo tofuna abasiraamu balya ebisolo byabwe bye basaddaase. Ne babyerira bo bennyini. Kati okukomola kuno kwaliwo. Naye okukomola kwalina guidelines zaakwo ezaaliwo zeziriwa. Tugenda kuziraba. Kituufu. Bano kumi na musanvu lulu omwenda. Lubeera balya kumi na musanvu omwenda. Kubanga Bayibuli yaffe terina kyekweka. Abasiraamu be baali bagamba mbu Kulaani okugikwatako omuntu amala kufuna wuzu. Ne boogera ebigambo bingi omuntu amala kufuna wuzu tomala kukwata Kulaani nagala Kulaani era Kulaani. Kati abantu bwe bakizuula nti Kulaani bw'ogikwatako tolina ky'oba. Tolina ky'oba. Ne batandika okuzikula mu butale. Kati bazirina ngaali. Naye nga mmwe bennyini mwakola ensobi okuvuuna Kulaani ne mugize mu lulimi tetutegeera. Kituufu. Singa mwagirekayo mu luwalabu singa eddiini y'obusiraamu nywevu. Naye nke mwagivunula ng'omuntu ne ku ssimu yatuuka. Ng'omuntu agibikula ku ssimu n'alaba kati aha. Mwagambanga nti okwata ku Kulaani nga tolina wuzu. Eggulu likankana. Naye kati esaana ma Kulaani ziri ku ssimu zaffe tetugikwatako ne tugisoma. Kituufu. Ate n'endala tuzirina ewaka. Kyama kyawandiikibwa ekyo. Kyala asiika embizi ng'eri modulo. Kumi na musanvu mwenda. Ekitabo ky'Olubereberye. Agamba bwa. Kuba omusolo gw'amaanyi mwana muwala Peti. Atuwadde 15. Kituufu. Tuba tunoonya transport w'abasumba. Tiba emitwalo 4 n'ekitundu naye kati 15 aziggyemu. Agamba. Agamba atya? Katonda n'agamba Ibrahimu. Ti naawe gwe olikwata endagaano yange. Naawe gwe alikwata endagaano yange. Gwe n'essadde lye liriddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna. Eno ye ndagaano yange gye munaakwatanga eri nze nammwe n'essadde lye
kujawo buli musajja mumu anako muruanga era munako muruanga mbili kwe chikutacha mwe muna akoma nanga mbili kwe chikutacha mwe era kanabanga akabone lakenda gane rinze na mwe anama lange nako munana anako muruanga mumwe direction yinga buli musajja mutiye na ya galo kukomorwa ainga kubanga ine awezeze nako munana Bosaro mwana nga muwele nga wanaku munana. Chitofu. Okuba nga mufurumia mnyumba afurumee welu watanto kubanga apatika nerilie. Chitofu. Mutai hili ya kuoro. Omusilamu ye nari wanonga wakomo ruange naku munana ziiseo. Yendaga alonjo olimu ndala nyo. Toliku ya Ibrahimu. Olimu mbali. Ya Ibrahimu inakubanga ya naku munana. Na kuoso kelaka stasi suka wo. Mwogeze mumbaru nga mkazi wagami. Chitofu. Kirira. Agamba anamaranga naku omunana anako mulwanga mumwe buli musajja mirembe jya mwejo na otyo anazalirwanga mu nyumba yo omuntu yenego bazalide mu nyumba ya Ibrahimu akomorwe era noyo munagwanga yenna munagwanga yani munagwanga ye muntu otali mu Isirayiri yenna na munagwanga gorana abakusanga n'ebintu atali wa kusadde lya mwe edda tewali wo sent there was a currency edda sabichibaita butter trade. Mpe mbuzi pili nkuwe mwente. Mwente musamfu mpe mwe chibanja. Mpa sukari nkuwe mwenye. Mbechari nga. Mwana abuzanga neri ntu. Atari wakuzateri ya mwe. Oto. Na yana azari wanga mnyumba yono yoyo mnagwanga. Mwana abuzanga neri ntu. Aha. Chika kwani lango kumukora. Kuluko kumukomoranga. Nenda gano yangeni. Enevanga mwili kwa mwe. Okupe nda gano eteni diwa. Kakati. Mesebo. Enda gano yoyo kumbara kwa Ibrahimu. Tujirabye. Nga fetuba tujifamu. Tuliba nakwanga. Tujifamu tutia. Se. Tuliba nakwanga wata guluanga na chitucho na kujira mnyumba ya Ibrahimu. Chitufu. Kati tugenda kubanga tui ila kuraba. Ani. Alino kukomora. Era okukomola kwa komadi. Kwa komadi. Banabo na watu boli kuleta wako morwa. Bono leta mazima mene. Nerele. Kubanga bali baisi na igwolese kwa batono. Beta nilokuwa watu wako morwa. Basuka noru kumi. Noru kumi. Awali mungidisa Bible. Chitofu. Na ye okukomola kwa Ibrahimu. Kwa komakuru naku Yesu. Yafira kumusalaba. Kubanga Yesu yafira kumusalaba. Ya ingi na mchabaita endagane mpia. Mpia. Endagano ya Musa na Ibrahimu yalichi. Bopa bakutumeko mkono. Mwetu tia. Endagano ya Yesu gamba. Tuchainzo kwenye janoda mnotambula na mkono guo. Eri mwetu sa. Eta. Omutubo ya panga. Panga mainjanafa. Endagano inkade. Endagano ya Yesu mpia. Jialete ni musaigwe. Egamba ati wabango pie. Osobola okusonyiwa ebibibyo n'otaddamu kubba n'oddamu n'oyingira mu bwakabaka obutaggwawo nga mukama akusonyiye gye bayita endagaano empya kati endagaano empya tebakomola mubiri wabula bakomola ki awo tugenda okuba nga tulaba endagaano empya bakomola mwoyo bweguliwa abakolosaayi 2:11 endagaano empya yamenyawo ekigambo ebigambo byakolebwanga mu ndagaano enkadde okuli okusiyisa ebyokulya tolya mbizi tolya nkoko tolya kintu tolya kirolya mbata tolya kiri ebyo byona byona nebivaawo okusaddaako enakani ebisolo ku kyoto byona byavaawo kubanga Yesu afuuke saddaako ennamu esaanyawo byonna ebyo byona byona kirungi okubimanya nga biri mu biwandiiko 2:11 2:11 Egamba bweti. Aha. Ki era mwakomolebwa mwoyo. Mwakomolebwa. Mwoyo Yesu. Obukomole buli obutakolebwa na mikono. Obukomole. Wabuwa obukomole buli. Obutakomolebwa na mikono. Mukwambula mbili okwenyama. Aha. Mukukomolebwa kwa Kristo Yesu. Mukukomolebwa kwa Kristo Yesu. Kirira. Bwe mwaziikibwa awamu naye mukubatizibwa. Kasita tukubatiza. Oba okkiriza nti oziikibwa ne Yesu mu mazzi amangi. Kirira. Era kwe mwazuukiriramu olw'okukkiriza okukola kwa Katonda eyamuzuukiza mu bafu. Mu mazzi kennyini ago ne tukuggyayo ne tukaka tosukidde ne Yesu. Kabonero. Namwe bwe mwalinga mufudde. Aha. Olw'ebyonoono byammwe. Obutakomolebwa mibiri gyammwe yabafuula balamu wamu naye bwe yamala okusonyiwa ebyonoono byaffe byonna n'okusangula endagaano
wafe. Na yona ajijamu wakati mkubo. Buyajuko menina kumusara. Kumila katuwa negele zilu wakati mkubo watuka. Katuwa omutima gwe. Omutu wagena mtu alido. Yema mjaga kariba kwa omutima. Omutu wakumula buwati. Hatia. Musavu kumina mnana mako. Na omutima ugu. Akariba akari kumutima guo. Kekana akaribu mako musavu kumina mnana. Yesu nga tunakidida. Na tunakidida nengi nije chomlo kajja kwa kajja kwa. Netumela marungu. Musavu kumina mnana mako. Mako musavu kumina mnana. Agambatia. Chavata andika wati. We are not enemies of circumcision. But we just want to clarify that spiritual circumcision is better than physical circumcision. And that spiritual circumcision is the only way to go. Because even when I don't circumcise my flesh, I will still inherit the kingdom of God. But if I don't circumcise my spiritual life, I will not enter the kingdom of God. Temutegeranti chone chidi eweru omu tukuchi ingira mu yete chinza kumono ono. Otyo. Kumanga te chidi ingira mu mutima gwe na ye chidi ingira mu rubutorwe. Aha. Na ye mu rubutorwe. Nechita. Nechikenda mchigo. Kirira. Yesu ya yogera mwatu. Ngarongo sa ebili wabiona. Kirira. Na wakati ebita mu mutu biebiono ono mutu. Ebita mu mutu biebiono ono mutu. Kumanga munda mitima javantu. Aha. Mwemdu ebita wose ebili. Otyo. Obukaba. Obukaba. Okupa. Kwa mutima. Okuta. Kuva kumutima. Obwezi. Buva kumutima. Okwegomba. Kuva kumutima. Obubi. Buva kumutima. Obukusa. Buva kumutima. Obulufu. Buva kumutima. Elise bi. Buva kumutima. Obuvos. Buva kumutima. Amalala. Kava kumutima. Obusiru. Buva kumutima. Ebibi ebyo na. Biva munda muntu byebyonono muntu. Kitufu. Kati awo tugenda kulaba endagaano empya omujabadde yejagiramu. Tugenda kubuuza Yokaana Omubatiza kubikwata ku kukomola. Kubanga amulese buluke mwatano mwenda ng'akomola. Akomola. Tugenda kubuuza Yesu kubikwatagana ku kukomola. Naye atubuli. Kubanga amulese muluka bili abili mwemu nga akomola. Naleta omusajja aitibwa Paulo nga akomola. Mukitabo kya Filipi bili nya. Katwagala kulaba ddala abantu bano bonna baali boogera kikukomola. Kukomola. Abagalatiya taano emu. Abagalatiya. Taano emu. Tuyingidde garantiya. Agamba atya? Abagalatiya. Simanyi mukulaani mwenga mu Abagalatiya. Mukola polanya. Muhammad takomolanga. Tewali sahaba wa Muhammad yali akomodde. Mu Qur'ani Allah tagamba ko basilamu kukomola. Era tewali we kiwandiiko kyonna nga wali wakomola mu Qur'ani. Kitu. Wabula okwagala okudduka okwagala okukomola. Mumala okutugamba nti Bible si ya Katonda. Si ntuufu. Naye bamba mwagala okusebi supporting obusiraamu ate buddukira mu Bible. Ne bajja okukomola. Kasita balaba nga mu Qur'ani tumulimu aya namba za kanzu. Bwebubuuza kanzu nga mbikulira lukasa tukumi. Aina kanzu mbiri aweeka omwatalina. Baddukira mu Bible. Ne kiba nga kyefaanyikirizako n'omuntu atudde ku lukalayi lw'embizzi. Nga ye ayagala mu matooke n'amboga. Kituufu. N'aleka ebifi. Naga asirya mbizzi naye ng'anyweddemu ssupu. Olaba ekintu ekyo? Kaakati bwe baba nga balonda mu bulonzi. Mwambise ne mu mbizzi bwe tuba tugirya. Mulyemu ennyaanya. Ebifi bituleke. Abagala tya taano emu. Agamba tya? Agamba bw'ati. Aha. Nti mudembe. Mudembe. Kristo Yesu yatufuula baddembe. Otyo. Kale munywere. Muleme kusibibwa nate mu kikoliko ky'obuddu. Kirira. Nabanze Paulo mbagamba. Aha. Ti bwe munaakomolebwanga. Bwe munaakomolebwanga. Kristo talibaako kyalibagasa. Kristo talibaako kyalibagasa. Tobeera wano n'ogamba nti kubanga anakomolwa. Kristo alina kyannangasa genda mu maaso. Agamba bw'ati. Aha. Era nate ntegeeza buli muntu akomolebwa. Alina ebbanga ebyokukola byonna ebyamateeka bye googera. Alina ebbanga okwatanga ebiragiro bya Katonda byonna. Kituufu. Abagalatiya 5:11 okukkaanya. Omuntu yenna bw'abanga akomodde omubiri asuubira okuyingira mu bwakabaka obutaggwawo. Kyalibadde bwe kityo. Naye omubiri gwe tegugenda kuyingira mu bwakabaka. Omuntu yenna bw'afa mu mubuulizi 12:7.
Bible that your mobili kuge na mufufu je guava. Chitu. Omwe ne kutayeri na njini kuo. Mumatayo kumi ya bidi munana. Bible gamad. Na yete mumutia ngoo ya to mobili. Na ye. Na tayi za kuta moyo. Na emu mutia ngoo ya hizo kuto moyo na mobili na kusikiliza mugeene. Mugeene yomuli. Omobili kuna basinamu kwa wama subisa. Ntikuwe kugenda kuyingi na mbua kabuko muta guau. Nebateka kona kawai ino. Tuwe wana wanga wa ingi na mbua kabaka. Mujana. Omobili kuna kugenda kuwebwa. Avatana safu mbatana. Enyo nabyo nabirimbo anga byalimba basilamu basilamu omubiri kuno tikukurosinga kugenda mbwa kabaka butagwao wabula gusikala mu gusikala munaka mu mufufu ne gufuko efufu olu nakuruli tichechi lizukira buli moyo kwa buli muntu okugenda mbwa kabaka butagwao buli abasibo omubiri omupya okuyingira ebusenge ne gutambula ne gutayaya katweta gataxi kugenda matunga wabula ngo osobola kubanga oli wano Woboya gala gena matuku utuka mtusi nga malaika waya gala utuka mdiwaya Eee chito Kumanga tulipa anga ba malaika Muna kuroku zukina Na kakati omubili kulibela luta waa Chito Soko le temata ya mbili ya mbili muenda Muguru teri taksi tugeenda kuhu Agambatia Yasti kuroza mundono musangira uwaani Ongambia mmeka Mata ya mbili ya mbili muenda Amata ya mbili mbili Yesu nadamu na lukati mchama Aha Uruwe utamanyabi ya wandikibwa Otio Ni wakubanda manjiga katonda Kibira Kubana mkuzuki na kwa bafu Tewali bakuwasa Tewali bakufumbiza Kata mbili kuna kwa kama la nango katukuna ingi na kuna bawa Kibira Tewali bakuwaida Aha Na ye mulibanga ba malaika mungu Tulibanga ba malaika uchi Munguru Kata masajama na batu ya wandilako Tuata hivite nasana Tuata hivite mwebati Wangu haki masidamu Mutuwe kusendeza Kurani kumanga tuwata ilide ya basirama babia Hababia Ena tuwata ilide makumiana ikalangala E chitu Bogele liye walaje mtaja kutuwa Tuwataja kukenda Abagala tia mukaga kubinemu No weleza haka unga kilo mibili Mbuka genze kalangala Abayo mwa wata ilide Aba alunamemi tuwe mituwati Ongambi ya uchia Abagala tia mukaga kubinemu Abagala tia Mukaga kubinemu Baku songeleli awalia ikalangala Na uraba guru No weleza ayo kila abili ya zaka uwe Kilo mibili Abagalatia Mukaga kubinemu Tuse woka Tofola ba mwaba kulistayo Mwaba mandeva cha kuata Ebino woso vya mwene mkuata Nemugena muimili dango musilamu Ayugena wali wa gurunari imba Chitu Ngabata dewa abantu ba waba mbuze chibuzo ba ya ulisai Gole wenyua Yesu mwana wani wakatonda Yesu katonda Yedakari ya kubani pirato ya kuba Yesu Teka onti pi Yesu ya kuba pirato Jakuba katonda Takibiri Anafa kubani Nawe nobe lao Oja kudonja sente mkampala mbunu katula bachikume chikuwa Musa huyo Abantu wawo nevi gambo ya vitambula na majini Viva vivi Vitambula nevi okona Chitu Imidi do ulilize njini ya mazima nao jifuke ogeno jibuli Ojibuli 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 Bagalatia mkaka kubinemu Abagalatia mkaka kubinemu cheve gamba Egambe tia Ki mula bebemba wandi ikide munuku tenene Mula bebemba wandi ikide munuku tenene No mkono guangenze Aha Bona bakalo kwenye umiriza mumibili jamwe Bona bakalo kwenye umiriza mumibili Whoever wants to post on your flesh Okwe umiriza kumumibili kwa mu Aha Belaba waliriza mukomare wengi They compel you to be circumcised Chokapo And they yet themselves Paremoku hika nizibuoru wa musara baka kukulisa. I'm not persecuted for the cross. Kuwange rana mwome njini abaka amba ativa wako mwonebwa. Ngabano. Amateka tevaka kuwati. Omusanga akuta ama ilunja kafela. Henga mutahidide. Na yewa akuta. Omusanga anga akute sikala. Akute njakana. Henga gantiba mkomola. Olobu tukirifu. Olobu tukirifu. Na henga mtima mwiku chudenge. Olobu asomesa. Mbobulogo. Tatete mukirizi. Mukirizi. Mukurani temuli muaya. Ekana kuruga. Na maridi zaati. Mukurani temuli muaya egana musamize. Aa. Kubanga toi ndakunga amati omusamize mubinga majini masilamu. Masilamu. Elamo naba tunde jagana chechi nasi muna mtauni vale. Babe ilanu mmoto. Salamu aleiku wala matungwai kawaba barakata. Edaga leli of edi ya majini lili no. Edi ya mpanama. Edi itu vyo nevi wongul. Bajati. Begana wana vyungu mmoto kawa. Abakulis eksoka msafu kumina muenda. Hei. Agambatia. Abakulis. Hei. Musamu. Musamu kumina muenda abakulis eksoka. Mmoto kamusoka salamu. Agamba. Hei. Okukomoru wa siti intu. Wanje. Chino chenja kuyamba. Okukomoru wa siti intu. Hii. Oinzo kumanga bakuta hivida. Tema
culture. Now utakomole wa siche. Okukomole wa siche. Nobutakomole wa siche. Wabula okukwata ebiragiro bya Katonda. Olina kukwata ebiragiro bya Katonda. Buli muntu abeerenga mu kuyitibwa kwe ye. Aha. Wayitibwa nga oli muddu. Aha. Hey. Teweeraliikiriranga. Aha. Wayitibwa nti toli mukomole tokomolanga. Tokomolanga. Hey, webiki. Omuntu bw'asangibwa nga si mukomole. Teweeraliikiriranga. Teweeraliikiriranga. Bwo. Na ye, tugamba nga nti kubanga baatayira sijja kuyingira mu Bwakabaka. Obakubanga sina bakutayirwa nti kanoonye wejjirita nyingire mu Bwakabaka. Abaluganda buli muntu yenna asobola okutuwaayo kyalina n'entambula y'abasumba bange mbapakire nfunye 15 Sister Betters tuwadde. Atuwadde 5 Naye nsaba buli muntu yenna atuwe kyasobola. Ate mukimakingi nti ku Friday eno tugenda kugenda ku overnight yaffe mulabeko ne ku kanisa gy'ensumba gy'eri. Jibuna wakunde kwa achiyo katumalizo kuweleza. Ate na mbaseki. Seka mani ulino kuwela yo. Uwanga na kuuma kembele nge kalimunda. Tata mkama kuweleza. Kuli mtu mpacho ulina mzee. Kuli mtu mwana katona. Seu na mbisa sifira tibisa jepu. Kuli mtu mpaye ulukumi mpaye pili. Nekitu. Mpaye tano. Kuli mtu mpaye cholina. Onoja. Mpaye cholina. Mwana katona uli. Seu na mkama kuweleza. Misakyo. Ati wande mkumi tano. Mzee iwa. I'm going to go to the house.